حديث يا عبد الله بن مروينو نبي حديث عنده نسين توفي يرجع تقول السوشياليزم غابا غاندا باتشو غيرا تقول كسوسولا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها انكحي أسامة. وعن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها انكحي أسامة وانكحي أسامة. فاطمة بنت قيس رضي الله عنها مشالة مقريش نالولونجي ومكة yali mchala mbalagavu nnyo atenga mwala mto abatu kokusenga kokuva emako gende Madina yali mchala mfumbo nebba yasenguka nga babagobye waka alokutola shahada ni bagenda ni begata ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasenguka nebba batuke Madina ni bafuna obuzibu mu bufumbo ni bawukana kati nalulunjo nga tena wasula nga talina wakubeera n'agende wa mukama we Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti ya Rasulallah mukwano gwe yanta naye sina wakusula ekyali eky'omutawaana nga buli omu amutya kubanga yali mubalagavu nga ne Nabbi yennyini sallallahu alaihi wasallam tasula mutwala mu maka ge kuwangaala naye abakyala bajja bataataaganya yali mwana muwala mubalagavu nnyo Fatima binti Qais al Qurashiya yali mukyala mu Quraish agatta kabira ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awali ekyokuyiga tumala gakomboza komboza baana babuwala baleeta waka muluku enyumba nnene kagira abeerakaawo wallahi munaku namusanze ku muziki ne imam nga tena wasula ateeka omukyala okutation tuifena nabbi kennyini sallallahu alaihi wasallam ayina maka mangi yagansesembeza Fatima binti Qaisinze nagana omuteeke wuwe nagana omuteeke wa Abubakari nagana omuteeke nga buwala bawonna n'alowooza paka weyajjukira nti ayinayo omusajja we omwazinya atalaba Abdullahi ibn Maktumu radiyallahu anhu yali musajja mufumbo ayina n'abaana namugamba nti omanyi ti ogenda gakusula ow'omwami oyo wantalaba era kijja n'okuwa emirembe olinenga kubeera mu jiriba bwe buli kaseera kubanga talaba n'omukyala we tajja kweraliikira bba takulaba nti oli mubalagavu tuli fenna omwo nno mulimu emirimu nti imaamu abantu abamu gojo bafune basula kubanga buuyo agambye emaka twavaayo najja nebazi antadde mu Madina sina gwe mmanyi munoogu famire yange eri Makka kati gwamiiri gwamiri wange kati gumanyi gye nnasulanga niyo omwana ono omuwala aba ali eyo wa Abdullahi ibn Maktum assistant wa Bilali n'afuna abaami abamwogereza ekyewunyisa bonna nga bajeno mwalimu Muawiya bin Abi Sufyan ne Abi Jahmi omwana ono omuwala n'asanga obuzibu nga bonna abaagala kubanga balina ebitendo byebimu bannaddiini balwanyi na mige batya Allah tabaraka wa taala nagendewa nabbi namugamba nti ya Rasulallah inna aba jahami umaawiya khatabani basajja bo babiri banjogereza naye nnemeddwa okulondako bonna ndaba balungi balina ebitendo bifa byonna nonderaako ani abampowa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abamugana bombi namugamba nti amma maawiya fasulukun la maana la Muawiya ebyawali eti mu finance tayimiridde bulungi sinza kukkiriza kugendayo mukyala mulungi nnyo ajja kulabya obwavu wa aba jahamin la yadau asaahu an atiqi ate ye aba jahami muntu wakukuba akuba bakyala mugo teguva ku kibegabega riwaya ezimu ziga nti yali mutambuzi wa safaali edda okutambula safaali baasibanga akagugu n'akassa ku muggo nassa wano akagugu nga kabeera eri akagugu emabega namugamba nti walakin ankihi Usama zamagezi genkuwa fumbira Usama bin Zaid
kusema mbunu zaidi kwa mugamba simu warabu msaidi ya mudu gafu ito chimu mehe jeno kusama mbunu zaidi jenero mguanyi na mige echoku vili yali maula yaliko tato yali mudu ni baba tani wapeira yali awaliza makaga nabi sallallahu alaihi wasallam umichala ganti fakarihtu huu uyunganze mutamwa isuka siwa alanji yange bali abanjogereza balanji yange bawarabu nganze kubanga maawu ya bunawi sayi msajja mkuraishi mna maka Fatuma binti Kaisa atugamba nze nabi na mga abami balala babidi kwa aban nondela ya basa zambu saza na andi titate mulala siwa alanji yange siwa kabila yange shirala tanjo gereza angana ko bana basije banjo gereza rampade nebilabu mbiridi niye weyasiri ikirira chaba nga chizibu nyo nabi sallallahu alaihi wasallam okulo ndere chintu kwa antalo ndabubi alo ndabubi oyo abalo bubi ja ya bala bubi nabi sallallahu alaihi wasallam abalo bubi na jukira akantu akunaga ni wabanga nabi ya nonde de kangende ni umwano mlenzo no jeno sama bunzaiti radhi Allah anhu agambo luvanyuma fitubi ogira no mufunzi ni byatwala ngi banga wandi badofu mira usama kale kanso kwenzi leyo ndabi nachi lokwe fitubi sa mufunzi oluvanya yadda namuga anti ya rasulallah ndire dogenda ne jeno usama bunzaiti radhi Allah anhu kati hadithi iraga nti teshina buzibu kabila kuvenu kati usama msaja mudu gavu awasa mchala muwarabu ato mkuraishi avida dila mkabila nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaga nti nafumbira usama ningenda angwa mnyanja ye mirembe paka kufa mfuko mudu gavu ulia ina mirembe jitagambika Fatima binti Qais al-Qurashiyya mchala mkuraish afumbira Usama bin Zaidi omusayi omutabiika oguva mu Ethiopia Usama jeno okulaga nti mu busiraamu temuli mu byakabira nti kakati kijja kitya oyo wenguru tetuyinza kuwa muvubuka wenguru mwana waffe anti wani waffe bibiri wana bibiri haramu inna akramakum inda Allahi atqakum ye Allah ewuwe ab'ebbeeyi bataqwa so si kabila gundi oba langi gundi ekigaana kati hadithi eno eya Fatima binti Qais omukyalo omukuraish eyafumbirwa jeno Usama bin Zaid omuku bagadi ba nabi sallallahu alaihi wasallam kubanga olusi Usama nabi yakyusanga bagadi mu ntalo olusi Usama yabanga ku gadi ne Bilal wewunye ebintu bya nabi sallallahu alaihi wasallam ngaalonda bagadi bona badugafu Bilali jangu wano ne Usama jangu wano katugende ninga luwa balwanyi namige abakala ye yalinga yigiriza fe de tusosola kala betwa tusokole emirimu tufena tukola ke tusosola langi bwe tuka mufati Makka na ingira mukaba ebu yatuka nga otolwe kuamba Makka ruwet ne baita Uthman yaine bisumizu vya akaba na mga jigule huu ya ingia na Bilal na Usama nga mbibu badugafu ya shifeche bei ya shingia na badu abadi ya badu abawarabu ni basi gali wairuna bakhali bajenu bakhali bin alwalidi ba Umar umul khatabi nga wibali yao ya ingia na basi jababidi ya badugafu buka kubanga ebali abadde bagadibe mu lutalo olwo era nibayimira ebbali nibamutundira n'asalira akabiri bwe baafulumayo Abdullahi bunu Umaru n'ajja mangu wa Bilali n'ambuuza nti wai omukulu kikyakoze mu kaaba omwo Bilali n'asirika ye n'amuvaako n'agende wa Usama n'ambuuza wai omukulu kikyakoze mu kaaba n'amugamba asalira akabiri naye kyewuunyisa yayingira n'abaddugavu babiri ate nga bonna baki obanga kunno omuddugavu naye ngaate waliko omuddu kyabanga kya wansi nnyo nnyo nnyo
naye nabbi yali ngaatuyigiriza sallallahu alaihi wasallam nti ffe tetusosola kala investor Uthman bin Affan radiyallahu anhu yali investor ngaatula ku lusaniya lwe lumu n'abaddu ngaatula ku lusaniya lwe lumu n'abasula mu muzigiti nga tebalina ka wakusula n'alya emmere nabo wano waffe kisoboka bwoba mujjanjabira wokka gwe tolinnyawo kuba ntozirina kati genda oyambuke eri ku kai simanyi kekyayi simanyi ani genda oyambukeyo olabe mpozi oyakutunda kibanja kyonna eri antonda ebitaka lyonna olitunda omulundi no gumugubage naye nabbi yatulaga nga ye sallallahu alaihi wasallam ne abategera obusiraamu bannange ebino byonna byonna biri mu kantu ako kutegeera la ilaha illallah kyekitumenya naye byolaba sheikh guni n'asomesa omusomo ate abasiraamu bennyini ne bamuvumaavuma kalunsambu yali ku kantu ako la ilaha illallah tenatuulayo be beetuddeyo ate olumukaya naki kiri fenna oyina akugamba nti nze bosa siryandiga nze Ismaila bosa siryandiga kyokka Ismaila bosa oyo yennyini olw'oba ononefu bwalina ng'ate atemesa wali ku mbizi kiro ssatu aba alina amagezi oyo allah byaganye okulya ate byatemeza byakkiriza nti oyo la ilaha illallah eba yatuulayo kisoboka innama harrama alaikum almaitata waddam walahmu alkhinzir bannange bino nabifuula haramu mubyo ennyama y'embizzi ate endiga n'agikkiriza gwe ngaate ogaanye sikola ki funza ebosa ya ayuha nabiyu lima tuhazimu ma ahala llahu lak ya ayuha nabiyu lima tuhazimu ma ahala llahu lak gwange nabbi lwaki ofuula haramu allah byafuula halaali olaba allah anenya nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama yali afudde omubisi gw'enjuki haramu allah n'amunenya nti oluyinza ati okufula haramu nga nzi nagukkiriza banenya nabbi sallallahu alaihi wasallama nga gweoyogera oyo gwe banenyeza mumanyi khayru khalqillah kitonde kya allah ekisinga ebbeeyi mu duniya ne mu ggulu yamunenya essula mweri mu quran suratu tahrimi ng'etandika obuzibuliri ddawa la ilaha illallah tenakwatamu nga bwe nkugambye n'atemesa ku mbizzi ate naganza ebosa eyakuleeta mawano ago mawano gennyini endiga bone baffe tebatuteyingirawo salatusaasi ya rabbi kakati Usama bin Zaid yewangulira omwana omuwala omuwarabu ate nga nalulungi yayitibwanga Fatima binti Qais al Qurashiya yali mukyala mu Quraish agatta kabiira ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'afumbira omwami eyali omuddu n'ava mu buddu n'afuuka mawula era gwe yabeera naye mpaka kufa kati hadithi yetulaga tewali buzibu kabiira eno okuwasa mu kabiira eri obuzibu we buli adati obutakwatagana adat neeyisa ezimu ziyinza obutasemberegana nezibaviirako obutakkaanya naye oba onoozigubira onoozigumira tiwali buzibu twaliko ku bavubuka abaleese abaana abawala nga bajja mawanga malala ne bamutwala abuuze nazaala we ne bamuwa omukeeka n'asitamako omusitami nazaala n'adduuka emisinde oli amanyi ntebe bamuwadde omukeeka yasabako buki tabimanyi ebyomukeeka kati olwokuba muleese mawanga malamu gagumire tabimanyi ebyo ebyomukeeka oba mumutendeke kati ate nazaala yalabanga amawanno gennyini omwana omuwala agala kunzita ono muyinza otya okutula bwotyo tamanyi manyi kutula ku ntebe ate okulunakuteeka okulunako bwati ndamu hadithi Fatimata binti Qais yetugenda nti mukyala mu Quraish mu Namakka
asibukira ddala Makka naye yali asenguse. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها انكحي أسامة. أسامة بن زيد تاتوي زيد بن حارث أهدركم القرآن فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها ويتاتوى أسامة بنا بس حبب النبي صلى الله عليه وسلم أموانا نتاتا بنا بس حبب النبي صلى الله عليه وسلم أتبع جينو بدومي زبام أجي. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا بني بياض أنكحوا أبا هند وأنكحوا إليه وكان حجاما. كاكاتي نو حديث جالسي يوغيرا كوانا بالنزبجو كواسا نقوم بواسي وكان حجاما يلي مرمس حجاما فعلا بيه برميكا فكاتي يا بنو بياضة بابا نو بياضة يلي كبيرة يبيه مدينة يلي مو بابا نو بابا خزراج كاكي انتي مسموك ولو قولي مكسيرة كانجيكو مكة waliyo kabila bili ezali ezebbeeyi banu Quraiba banu subhanallah banu Makhzuma ne Quraish mu Makka banu Makhzuma ne Quraish zikabila ezali zamanyi era nga ebali mu buyinza ku police posity ku ministries nga kati bubiraba nidda bwe byabeeranga oli de bibaina sente biba yivu byonna zali meka ban abakurayishi ne banu Makhzuma era nga bavuganya aba banu Makhzuma baganti fetu singe bey abakurayishi baganti fetu singa ate madina waliyo na yezi al khazraji wal ansar ne waliyo bili era nga bali mu buyinza bibaina sente bali mu buli kifo الأوس والخزرج الأوس والخزرج كاكاتي ببنو بياضة بلين بخزرج كبيرة يبي إليه قنبو كبانتي بلين بنانيني شبوكي شيء مدين بجي بفنو مسجا متانغا أبا هندي الداري أهلو بوا سام بغانا تي كبيرة يو مسجا مويندي أنيا وو مويندي ومانوي كبيرة يفياتي يبي nafumia oda sallallahu alaihi wasallam ya banu bayaba ankihi abahan abahind mkabira mwe ya banu bayaba banu bayaba yali kabira ngobuganti abe mamba kwanga bali mukuraishi munda muri abe mamba tibali mbaganda banu bayaba bali mbakuraishi munda bali mbaba banu bali bakhaziraji kabira mu bakhaziraji nabinafumia oda mbagambye mbaragide ankihi abahind oyo musajja mmu wala mwose ati nabane baba tusokuwa sena umba fumbizi pamutanga abahindi adari atenga abahindi adari kana hajama ekyewunyisa omulimu gwe gwali gwa wansi kabira ye muhindi ekyokubiri mulumisi era boda bwe yafuluma ne bamufumbiza kiraga ki nti omulimu si kye kikulu takwallah takwallah kye kiki ekikulu emiryango gino bagireeswe ne hadithi zino tulaga sabagenda beerondalonda ne twegiragira basenga babaana abobuwala bwafuna omwami akola mulimu ki basika kumunyunguza mulimu awulidi ekyo tuleetera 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 kasajja kuna kali awo munaali akikati ekyo si kyekikulu ekikulu takwallah era abahindi yafuna omukyala ate ne batabani be baatuka okuwasa nabo ne bawasera mu bawarabu ate nga wakaana hajjama mulimu gwe tegwali gwa bbeeyi ddamu hadithi wan abi hurairata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
banu bayaba tugeye nti kabira yaba khaziraji kabira yali yabeeranga mu madiina omwo yali ya bei kumpi bali bananyini kibuga ekyo kye madiina nam ya bani bayaba ankihu abahindi wankihu ilaihi ankihu abahindi abahindi addari yali ajja kupakasiza mu madiina nga bumanyira nakati abantu baffe bagenda eyo okupakasa bavubuka n'atuuka eyo nga kabira ye simanyikiddwa naye nga yajja kukola ki kupakasa naye nabbi n'abyetabamu era bamuwa omukyala gwe yali ayagala n'abaana be baatuka okuwasa baabawa kubanga omukulu yali amaze okusiima sallallahu alaihi wasallama nantalaba mu kamwa nantaddwamu era talya nkoko mmenyimu kasita asiima bakoze eki sallallahu alaihi wasallam talabibwa mu kamwa taddwamu sallallahu alaihi wasallam bonna abagezaako kumulaba mu kamwa abagezaako kumuddamu bamaliriza bubi mu miranga na maziga kati yafulumya oda nti bagambye oyo omusajja mumu omuwala basi olwokuba nti la ilaha illallah bali bagitegeera tebamuddamu nebagenda ne bakola ekyo so nga bali batunulidde omulimu gwe ne kabira mwakola ki kabira si ekikulu omwana w'omuwala waba aleese omwami ng'alimu okutya Allah tabaraka wa taala kabira si ekikulu omwana w'omuwala waba aleese omwami ng'alimu okutya Allah tabaraka wa taala omulimu si kyekikulu naye ffe basinga basuka kubuuza kalimu olwali banga kasava tebaddayo kubaako kyebatunuulira neki so nga ate nabbi yatugamba ddiini na mpisa kama قال صلى الله عليه وسلم إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه بابا جيران غانغا مسلم الديني ان انت سازي بس متكانا تشمال وبا منا كينيا وبا مساي وبا مرويا وبا مدينكا كاستاوا لا اله الا الله يتلا يوم تيماغوي كلواكي الدين ينو ويتولا مونتو eshepinga omuntu n'atyo okukola obulyazi amaanya emushepinga bulungi nam والأول أثبت وصح عن ابن عباس عند البخاري أنه كان عبدا بريرة عائشة ليس حديث يا بريرة بريرة بنت صفوان الحبشية يعني من شارم إثيوبيا بريرة أما نكي دون يوم بيافا يوم السلام من شارو يوم يعني مويلزة وعائشة بدوات سمي بيافا يوم السلام تسمى النبي صلى الله عليه وسلم يينا بفوكا بمورزي وقا ببلال بزيد بأسامة بأنس أبو باورزانغا موامي نابا چالا باينانغا بابا ورزانغا بچالا سوسي جينو أسامة دي مرمكا غن نبيا دامو نو ايتاف بچالا بان نبيا ندى سيو أبو باورزانغا النبي صلى الله عليه وسلم انغو موامي بچالا بان نبي bayinanga abakyala ababaweerezanga bakyala omuweereza wa Aisha bamutanga Barira bint Safwan al Habashiya mwana nzaalwa ya wano mu Ethiopia tuyitena Barira era tumusomako ebintu bingi Aisha yamugula buguzi yali mukataba yamugula buguzi yali akola obuddu n'amuweereza n'amuteeka ewuwe of course nabbi yamuyambako bwe yamuzuula n'amulabamu empisa ennungi n'amwagala baawe n'amumugulira n'amuleeta n'ava mu buddu n'omuteekaako bamutanga Barira bint Safwan al Habashiya radiallahu anha nkyala musumisa wa umma nno yogura wadde yalinga manju eyo mukufumba mmere nakweza ngoye za ajati tekyamugana kuyiga irimu ku mukamawe Aisha radiallahu anha bamutanga Barira linnya lya kikyala
kakati barira lumu nabbi yakumawo sallallahu alaihi wasallam waka nga muyala nalingira mu kiyungu nga batufumbye ennyama nabulya n'akasukayo nafuna essanyu yali nabbi sallallahu alaihi wasallam makaaga ennyama kabanga kanyama ennyama mu maka ga nabbi sallallahu alaihi wasallam kabanga kaki esente simanyi kyekitegeeza tulawo kukafuna bw'alaba ennyama n'atula mu ddiro n'agamba mukyala we Aisha enjala ndi bubi Aisha n'aleeta ekigaati n'obuwunga bwagenda okuliira ku kigaati kiri asiigesiigeko ali ekigaati namugamba nti Aisha alam ara alburumata ala nnaari sirengedde esseffuli yange eri ku muliro namugamba nti ye kituufu namugamba nti dhalika lahamun tusuddika libariira kituufu tufumba ennyama emmanju naye ennyama baagisaddaakidde mukozi wange bariira ate ffe situya saddaaka sinza kukuba bintu bili haramu ya rasulallah nange kenyininja ennyama njaga naye situya saddaaka ffe Aisha yagaana okujjula ennyama giwa bba kubanga nabbi wa Allah talya saddaaka ne famiri ye yonna royal family tebalya saddaaka ba ahlul bayt ennyumba y'omukulu first family tebalya kiki neewuunya nnyo okugamba nti wano Ssaabasajja Kabaka bamutwalira birabo baakateguka tokkirizwa omuntu alira saddaaka biki ate abaleeta tebalina ate gwe batwalira ayina birabo bibatwalayo mu lubiri ekyo kyekiri ku ba ambiya alayhim salaam ne famiri zaabwe kati Aisha agamba nti ya rasulallah dhalika lahamun tusuddika libariira eyo nyama bagisaddakidde baliira sinza kujjulira haramu omulimu okulaba nti abakyala balina okufaayo okulaba nti babba baabwe tebabaliisa buliisa buli kisaze mu maaso si buli kisaze mu maaso nti ojja kuba omwami wo nabbi n'amunnyonnyola sallallahu alaihi wasallam nti ennyama saddaaka ku baliira naye fikufe si saddaaka genda onzijulire ennyama saddaaka kuki kubaliira naye kunze naawe tujja kulyako ku nyama amakulu omuntu asobola okufuna emaali nga saddaaka naye ate ye bwabaddamu gigabanga tekyali kiki yadde saddaaka ku ye nebikomaawo okweyongerayo tekyali era yalya ku nyama eyo n'essufu n'awootako sallallahu alaihi wasallam naye mu kubikwasa ennaku nga kijja kityo okubanga mu maka g'omukulu ennyama bagiyita kanyama kijja kiti ekyo ate ffe amaka gaffe ennyama tetugiyita kanyama naye tukaaba buli kanaku obwavu ne gavumenti etusize obwavu simanyiyo muntu wano ng'ewaabwe ennyama bagiyita kanyama ku mulimu gye tulya gw'ogaana ogabingiko ye ddi okampumuze ku nnyama naye amaka ge ne bakyala be ng'ennyama bagiyita kanyama sallallahu alaihi wasallam kakati bariira yali muddu ng'alina famire gy'akolamu tulina bwe baita bamukaataba bamukaataba yabe yali omuddu n'ayiyayiya n'aweza kasente n'akawa bboosi we n'amuta beta mukaataba Allah abagalako mu surati Nur والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ناوي موينا غوالين غوا سليف ناغر وكوي سينيت وموتي فكاتبوهم مبكرزي ate waatuuhum mimmaali llahi llahi aataakum bwoba omuta kubanga abadde akola bwasireevu talina kantu mmwe ku maali yoyina agende nakyo waatuuhum mimmaali llahi llahi aataakum allah yali yagira kuba mukaataba abo abaalinga bali mu buddu naye ngaoluusi ayagadde obufuluma kakati Aisha yasasulayo sente n'atwala omuwala oyo naye yali mufumbo nga yafumbirwa muddu munne wadde alina gye yali akola
kati wano wali hadith bwe yamala okuva mu buddu ne bamuta yasigalayo mu bufumbo bwe buli kubanga tiwaite erinnye waite ekoze ki erinnye takyali muddu afudde mu slavery omukyalo oyo bwe yamala okuvaayo nabbi n'amukhayyara n'amuwa alondeko bw'aba yagala osigala n'omwami we omuddu jukira nti omuddu aba la yamliku nafsahu talina kyeyeefugako tayinza kugamba nti kangendeko kyola abaddu nga yetasaana solatulujama solatulujama yayitika kata ku baddu kubanga bosi ayinza omumwagala mbu yagenze ku muzigi nagenda mufuba emigo nga mutwala omulamba obusiramu bugamba nti jama temukakatako okwambala jilibabu yaye tebikakata ku bakyala bali mu slavery nga jilibabu tebakakatako bosi ayagala kumulaba nga tayambadde ate nga omuga yambala kati obuddu wabanga bubi bwe yamala okuva mu buddu nabbi n'amuwa option bw'oyagala osigala n'omwami wo omuddu bw'oyagala ovaayo amakulu tekiri haramu ono kudda eri n'oli kudda eri kyekireseza hadithi eno twagee nti eddalasa liri mu kasiira kangi ne katarikhi mulimu ebyafaayo bingiko baliira bwe bamala okumugulayo n'ava mu buddu nabbi yamukkiriza oba asigala ne bbaawe oba avaayo kubanga bbaawe mu riwaya ezimbaga ti yali muddu ate ezimuziga yali muddu naye ngaekituufu yali muddu naye era yavaayo teyamusigaza ku lwaki teyamusigaza nga tasobola mumufuna weyandibadde amwetaagira mukama wamutumye obufumbo tubine bujatambula bwali busobola okutambula nga mwisha ali muweiti yemu mwenna muli baddu naye kati ate ono alinye class na ndamu hadithi رضي الله عنها قالت خيرت بريرة على زوجها حين اعتقت خيرة nabbi yamuwa option yamukhayyara yamugaba ku bibiri londako kimu hiina ataqat mukaseera nga maze mumuta oba nasigala nebba omuddu nga yaguvuddemu oba bawukana naam mu riwaya za muslim bunu hajjaji bunu muslim anisaburi aga nti bawe yali naye muddu ate waliwo eraga nti yali naye ngaekituufu bawa baliira yali mwami muddu era naye nga musajja muddugavu yajja kuyiiya bamuleta mu slavery naye baliira bayawukana n'omwami we naamu barakallahu fikum wajazakumullah khair obudde obusigadde babibuuza وعليكم السلام إمام نحن بتكانيا نمامي وانجي نتواهو كان نهي نتواهو كان تتواهو كان نديبوس عتنا يلا تيهو كان نانجلو ديبوس نهي تواهو لبواهو زي يه نهجين دا تبويب كاكا تتاوهو كنان كورينتيا نيكانجي تتزيمو كبانجا تاتي أصولا كنان ديبوس waliwo ensonga ziri bbiri ez'okwegendereza ku bafumbo nga baawukana bw'olabanga osazeewo ne wowa omukyala oba omwami n'akuwoowa manya weesibye mugwa mu nsingo kasita owoowa oba ne bakuwoowa oba weesibye mugwa muki tomala gagusumululamu nga ggwe bweyagala mukazi yanyiiziza ne musula mu muzigo yanaamanya ani agambye oyo mukyalawo abamu babasulawo nagera naawowa omulala kumba alina babiri yalooza alinaki n'abakyala be bamu nze omusajja ntawanyiza maama siddayo nanobye kati aba ali awo wasula ne nnyina ne baba bamuwogereza ne bamuddamu ne bamuwoowa kumbe kati alina obufumbo obwo okuwoowa kiyitibwa akdi nika okusiba ekifundikwa ky'obufumbo buli woosiba ekifundikwa ky'obufumbo n'osibisa quran olina simulu za quran si magezi go tinzenanoobyesiddayo
naye nti wakyali ekifundibwa kisibe. Nze namusuulawo kasi ennyumba yakupangisa bwe ziri mu bula yalimanya tetunnagaana naye olinayo ekifundikwa ekisibe. Ddayo okisumuluze Qur'an. Abakkirizibwa okukola ebyo nga we musanga mwaka eri n'akwata ku mukono ne bagende waka. Naye kasita bakuwowesa Qur'an n'osiba aqdi nnika. Mumugamba nti okusiba nnika. Oweza basiba busibirira kati oba osibyewo. Olina kusumuluza Qur'an. Talaka, khulu'u, kweyambulula, oba omukufa. Awo kikimu ku ebyo. So simu zinamusuulawo, yanyiiza, n'enziruka, akyali wuwo. Allah tabaraka wa taala yatwanguyiza. Talaka ya mwami. Khulu'u, okweyambulula kwa mukyala. Akoye ku mwenna alina windo mwafulumira. Ng'omwami alina talaka, oli alina kweyambulula. Tiwali buzibu. Oba omwami yagenda bweru temukyawuliziganya, oyala kufuna bufumbo bulala, mweyambulule. So si kusiba kifundikwa kyakubiri, ate yo nno oba omwami kaleko, kubanga omukkiriza n'osiba ebina. Nga byonna biri halali. Yo omukyala asiba eki, tabeera bifundikwa bibiri nga biri validi. Asiba kimu, bwe bigaana n'asooka kimulula, n'ateekateeka okusiba ekyokubiri. Naye waliwo abakyala abo b'olaba mu kateni eyo ng'alina ebifundikwa nga munaana. Tasumula nkona eki. Nze sijoogebwa musajja. Ndi mukazi mulungi. Bwanzannyirako nga nvaayo awo. Ngenda nfuna omulala. N'asiba wano, n'asiba wali, n'asiba wali, n'asiba wali. Tasumulula. Ebifundikwa byonna byonna ekyasooka kye kiri validi byonna byonna biri invalidi. Kubanga omukyala taba na basajja babiri. Yasooka omuwa owa yebba. Bana bala bali mu bwenzi. Buli bw'obanga osazeewo okwawukana ne muno mu bufumbo mwegendereze mu maleeyo amateeka. Sigazi tuwa nnyo. Wadde munyigaganye ebiki byonna naye mukwate mpola ng'amateeka ga shariya mugamaleyo kubanga Allah atugamba nti wala tattakhidhu ayati llahi huzuwa. Temufuula amateeka ga Allah muzannyo. Wali sawa abamuoye balala bamugize eno naye yawoye eri naki abamu abaami yawowa dda n'abana n'abayitamu nitakimanyi akola gwakuwowa n'asuulawo n'awowa n'asuulawo n'awowa n'asuulawo n'awowa n'asuulawo yayitamu dda mu bana kakasa nti osumuludde ekifundikwe nani imamu omuddu omukyala abeera nga yafumbirwa ate nga akyaliwa mukama we kubanga mukama we aba alina okubeera naye mu mbeera ez'obufumbo kubanga akkirizibwa naye kakati ebiseera by'abaddu ababaitanga bazaana omuddu aba musajja sireeva omwami bamuyita muddu ate sireeva omukyala bamuyita muzaana ama ye sireeva omukyala abdu ye sireeva omwami kati basireeva abakyala ono boosi we yalinga akkirizibwa okuba nabo mu mbeera z'omukwano nga tekiri haramu kubanga eyo maali ye era wasanga nga abasajja nga alina abakyala nga abawala nga 30 naye gwagira gundi kyoko gye katono nga bagenda mu bedroom kyali kikkirizibwa mu busiraamu tewali buzibu naye tewoza nti kyakusaaga nga bw'ogamba nti omusajja alina emmoloka 8 mu lugya kyakusaaga nga zonna zize kyakusaaga omuddu omu yagulanga kumpi 1,000,000 omu bw'ati omuddu omu ate era baasiŋŋananga mwalingamu bakanyama era bali aba basuubulanga nti oyo mukuma bwezi tigwe tulaba mu maaso tulaba mu maaso sinze ntono nnyo mpozi nkuwa kali kalunnuma kali baayogeranga ebbeeyi okusinziira ku ki ku maaso sente zaayawukananga mabangamu olunnuma bamusujja ne bakanyama kati nga bw'okirabye nti okugamba nti oyo musajja alina emmoloka 8 ziize mu lugya ziri awo tekisangika kati n'ebyabaddu byabeeranga tulowooza mbu byabanga byangu era yasuulanga okukola ekyo yabanga mu ki
mugaga katuno chabuza ati yafumbirwa ngacha ngati nili ulida wangu mufumbo omuddu ono yamalanga kusaba lukusa yamalanga kusaba lukusa ono ngatadde okubana ye kubanga mugabide omukubaddu abalala so simbu nafumbidwa nga mukulu tamanyi abamu balingamu empisa abamu tebalina nganza paka obusyambu bwabiwera byonna kubanga silivali yali mbi nnyo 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 wadenge yate kati ate yakomawo indirect luli batukimanga bukimi ku njegere fe twetwala kati genda entebe olabe ekiri wali bakikyusa mu buki migo njegere si bateeka ku lyato akati fe tuzinoonya atunda n'ettaka mu kyalo agende akulowa sirevu musajja omwera omuyita wakusaaga akakyusa mu bukyusa katono bwati ne bisigira kumpi kyekimu twalina sheikh jamiru imamu wano yennyini tuyewalabo nga tukyali mu misomo tuba tutambula lumu kiro tuva mu salaatu leisha akaana myaka nga mukaaga musanvu kalina bakadde wawarabu ne kamukuba ekiti kaga ugati ya abdu we muddu ne kamukuba ekiti naye abazadde bakayombesa tulabaoliawo bakayombesa ne batwetondera naye nga kukikamanyi nti kale eyo tekeddwa kuba kiki atola ensanga twali mu jamu mu bitaala nga tulimu nga banawo nga naye ffena tulibaddugavu mu mmotoka yaffe emooka eyali wali etuliranye nga ebitaala mubimanyi mooka zibanyi nekagamba nti kullu buhmun abid kali kwogera lwa miya kullun abuhum abid kaga kullu buhmun abid bataata ba bano bonna baali baddu wali naye nga boogera ebyo buto buto naye manya abalina wabijja abalina wabi omuntu oyo endabirwamu yewaka era mwegendereza nnyo abaana bato bwe mubyogera nga abasaaga ye tamanyi nti bano bagenyi si bagenyi ajja biteekawo twayawula bagenyi ne batali byennyini bye mukozesa ye ateeka buteesi bwano kati obuddu bwali bubi obusiraamu ne bubuwera ne bannaffe ne bakendezamu ku nnatti ne baddiriza ne bakyusamu ne system kawulidde ako nga sisemba nakuweereza baana baffe ba buwala kugenda mu kukola eyo mirimu nsi z'abawarabu sikisemba nakatono okwata otya omwana w'omuwala mu age mwasingira okubeerewo ebbeeyi emyaka abiri mu age abiri mu gumu ali n'omuweereza akole nga watuse okukula n'atuukawo nga temufudde enjala mwali mufudde enjala yandibadde yafadde ye kati agenda kukola zaani mbuza nyina bulijjo nyina yamulabirira oyo bwe tumukuliza ne tumutuusa ku myaka abiri mu ebiri yaddaalisa nyina kibi fenna omwana wo myaka abiri mu ebiri mu kaseera ke wabeera ku piiki ate gwe omuweereza eri muliko omwana waffe abeere awo insha allah situjja kufa njala tuyogira bwe tukyafune munne tubawo we batandika obulamu ate neŋŋombo yafunye akavubuka naye tekalina ssente omuvubuka omuto sente yazijjewa mumwagala abaana baffe tubawe babbi kubanga omuvubuka omuto okujjako nga zakusikira kitaawe naki naye omuto yazijjewa yazifunye ddi abazadde abamu bakwewuunyisa ayagala afune akavubuka katoka akava ku yunivasity nga kagaga kavundu yakoze ddi olidde oyo omuvubuka omuto ffe mu sharia batugamba nti omuvubuka omuto taba mwavu omukadde yabeera omwavu ku lwaki omuvubuka omuto akyalina amaanyi agakola omuvubuka omuto buli walaga bamuwa omulimu ekitali ku muzeeyi amaanyi agakola gakoze eki gamuweddemu ne waliwo omusajja ajja ku mulimu nga tewali ayinza mumuwa mulimu nga ani agenda omuulagira oyo ani anamukwata leeti emyaka gye yekitammwe ngaomuboggolera otya niye omuvubuka omuto kati mwavu leero tayina naye mu myaka egi aba mulala
oliti muzimuko hikamu za abawarabu omuvuko omuduta bamwavu kubanga emikisa gyokukola gyonna gimuli mu maaso bwegiti talina sukaali talina pressure talina joint simanye mugongo gunuma bikyalina naye bamunamukadde n'emikisa gye kati fe emyaka gyaffe gye tuli mutumala gase ogenda kusaba waani omulimu babuuza oyo mulese bwaki ani anamuboggolera ani anamulagi okujjako ng'ogenda kuba general manager otuukira mu posti nene tuli fenna abaana baffe obaafunye munne batandise life bajja kukola mpolampola inshaallah wabaraka llahu fikum wajazaakum llahu khair subhanaka allahumma wabihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.